Omwoleso gwa Bannamakolero ogubeerawo buli mwaka mu kibangirizi kya Bannamakolero e Lugogo ogw'omulundi ogwa 2009 olwaleero ogutandikidde mu maanyi olwa Bannayuganda okuvaayo ne bawandiisa bizinensi zaabwe ez'enjawulo kw'ossa n'okwolesa ebyo naddala ebikolebwa wano mu ggwanga. Abamu ku bano batandise dda okwolesa ebyo bye bakola era nga bitwogeddeko nabo bategeezezza ng'abaguzi bwe bakyali abatono kyokka nga balina essuubi nti bakyeyongera. Nsimbi kuba ffena abana exhibiting nga tusobodde okutuukawo tewabaddewo traffic atiisa so n'abamu ku bantu abaguzi basobodde okututuukirira abataagala musindikagano. Sooka tubali twakamaliza kutegeka abakasoma tebannajja naye tulina essuubi osanga gye bunawungeerera tujja kuba nga tusobodde okufuna bakasitoma. Tubayita mwenna bannange mujje mutuwagire mujje musange ebintu eby'enjawulo mujje mulabe ekitabaddeewo. Abamu ku bano batubulidde ku ebyo bye batunda n'emigaso gyabyo eri Bannayuganda. Nga muziraba ezikebera endwadde ez'enjawulo nga tulinawo endwadde nga HIV mukenenya siriimu. Kit gy'osobola okwekebeza nga gwe omuntu nga teweetaaze musawo yenna nga ekozesa musaayi. Nga ffenna tukoze ebintu bya mutindo okusingako ku luli naffe tugeze okuteeka ebintu byaffe bibeere nga bituukana n'omulembe ogw'ensi ku packaging quality ate nga biri organic. Initially ebintu bino byavanga China, India, Italy, Egypt nekati naffe nga Bannayuganda kulwa government enungi creating embere enungi aba investors kunange ebintu bino nakole bitya pola mwe bibo nakola mu kikatinze mu off cut bwe natandika naye naye kati ngula materials nga sikozeseza off cut. Omwoleso guno ogukyagendera ddala mu maaso era nga gwakwetabwamu Bannamakolero amanene kw'ossa n'amatono ku mitendera egy'enjawulo. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukulu.